Weewaawo, akati omulongo mayanja y'ani? Era twagala tumanye omulongo mayanja wa mirundi emeka. Era abantu mwenna abalubaali, teri lubaali abulamu mulongo mayanja. Era omulongo mayanja ku ntikko ye mulongo kumpi ndowooza asemberayo ddala, nga batambulira mu bendobendo ly'erimu n'omulongo Kizza. Kyokka omulongo mayanja ali ku ntikko ddala, era ng'oyita mu bwa Kizza okutuuka mu bwa Mayanja. Abamu nno amayumba agamu Kabaka Bulamu akira mu kitundu eky'Amayanja, ate abamu nakira mu kitundu eky'omulongo Kizza. Kale nno abalubaali muyina ebintu eby'okumanya. Kaka twagala kulaba enjawulo eri mu mulongo Mayanja era n'obutonde bwe. First, tuyina omusambwa ogutambulira mu ngo. Engo be balongo ababiribirye abazaalibwa omukyala n'alongo omukulu, maama nnambi nantuttululu, bakazi lwendo ku lubereberye olwa Kintu. Ate nno si Kintu ono ow'oluse luno, Bakintu Bassekabaka bano nedda, wabula Kintu oli ava mu Walumbe. Walumbe weyaliranga abaana ba Nnambi Libudde okubamalawo, naye nga abaana baga nti Ekintu kitulumbye naye nga tebasobola kirambulula nti kino. Awe wava Kawakatirwa akaga nti kibadde Kintu. Ekintu kindiira abaana, Ekintu kibalumba matumbi. Awo nno akatuntundu ka Kintu kava mu katuntundu ka Walumbe we yajjiranga mu ngeri y'okwekweka nga alumya Nnambi, we yaliranga abaana ba Nnambi. Oyo Ekintu omubereberye era embuga ndowooza ezimu osobola ozisangamu owa Kintu ne Nnambi. Obwo nno bwa mwannyina omu, okitegedde? Kyokka obwa Walumbe butudde mu nnyanga ze, ate obwa Kintu ne Nnambi butudde mu katuntundu akookubiri, akatuntundu aka mwannyina omu, okitegedde? Kale nno abaana ba Nnambi ababereberye mwe muli engo, yembereberye ddala engo. Era akasolo kapa keyubula mu ngo, naye nga obulongo obukulu mu balongo b'ensi eno mutuddemu engo n'empologoma. Era Bakabaka b'ensi ne boligenda mu nsi ki bambadde ekitundu ky'empologoma n'engo, bwe bulongo obukulu. Era kwe kuvugama nti Obwakabaka butudde mu bulongo, oba lubaale wammwe atudde mu bulongo. Kabaka mpologoma, ate Kabaka abalangirangu, ate Obwakabaka butudde mu mpologoma, Kabaka mpologoma. Era eddiba ly'engo lyambalwa Obwakabaka mu kifuba, ate obw'empologoma tebuggibwako ddiba. Obw'empologoma busigala bwa nnamunigina, esigala Nnamba. Empologoma nno n'ejjeerya Obwakabaka, ate obulongo ne bujja bulya obw'engo, bwe Bwakabaka obujjudde engo empologoma. Nti Obwakabaka wamwe butudde ku bulongo, obwalubaale wamwe butudde ku bulongo, omanya nti lubaale wamwe alimu Obwakabaka. Okitegedde? Kakati twagala kulaba ebika by'omulongo Mayanja biri bimeka. Tuyina omulongo Mayanja ow'emigga, era nga omulongo yazaalibwa omukadde omukazi Nazibanja,
nazibanja n'omukazi musese era nga nazibanja atambulira mu bendo bendo lye erimu n'omusango guyitibwa Nalwoga. Nalwoga, Nagaddya, Nasiwa, Namirembe, Namukasa, Nabawanuka, Namusisi, Nakibuuka, okitegedde? Abo bonna basese. Misambwa misese, Nazibanja. Nazibanja yazaala omugga ogukulukuta. Okitegedde? Kati obwo bulongo bwa mugga era obulongo butambulira kumu obw'ensaalu okutwaliza awamu emigga gyonna egikubira mu nsaalu. Akati ne tujja tuba n'obulongo bw'abasese. Obulongo bw'abasese tujja ne tulaba nga tulaba ebyennyanja eby'omumazzi eby'enjawulo bikola ekitundutundu ky'omulongo mayanja. Ate ne tujja tulaba ekitundutundu eky'enfudu ekola akatundu k'omulongo mayanja. Tujja tulaba katundu akaazigoonya kakola ekitundu ky'omulongo mayanja. Okitegedde? Kakati omulongo mayanja mutundu eky'ensolo tumubamenyedde. Enkima ekola ekitundu ky'omulongo mayanja. Kapa ekola ekitundu ky'omulongo mayanja. Emmondo ekola ekitundu ky'omulongo mayanja. Obusolo buno bubeera mu biswa nga bukamuje. Bukamuje, embwa bikola ekitundutundu ky'omulongo mayanja. Era singa oloota bukamuje obusolo bwe butyo bukamuje n'oloota akasimba n'oloota enkima abo balongo baddungu mu katundutundu akamayanja. Era bw'oloota obusolo obwo osobola okwokya obusito bw'ennyama oba obunyama nga obw'abaana abato emisito. Kale emisito emitonotono n'ogenda kutale n'ogabula abaana baddungu abatambulira mu busolosolo obwo. Oba tugambe nga bw'onooloota obubwa obuto awo n'obwo oli ku bulongo bwa ddungu. Naye obulongo bw'obeera butudde mu katuntuntu akamayanja, okitegedde? Kubanga ddungu ku lubereberye yazaala mayanja atambulira mu ngo ku lubereberye. Kubanga nambi mukukka ku nsi, ensi yali ddungu, ensi yali njereere. Omusajja gwazaalamu abaana nze naawe, okitegedde? Omusajja gwazaalamu abaana ku lubereberye nze naawe, okitegedde? Somesa nno bwenywa ku lukaawa wano, bwendya kafike enkoko wano, anti ne mayanja ekitundutundu eky'ennyama kyagalira ddala. Akati naffe somesa bwe tulya wano kakoko, kacyayi, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ono alya n'oli alya emmere ewooma. Akati nga tuzze ku mulamwa, nina okusomesa nga bwe tuwaya nga bwe mmiramu. Naawe oba okutte lucupa lwa bbiya, muyinza olucupa lwa bbiya sirunywa, nneekamirira bikyayi, okitegedde? Ate n'amata nago gajja kwongeza nnyo. Akati nneekamirira bikyayi bikalu nga kuliko akatangawuuzi, bwebityo ebintu bwebityo. Okitegedde? Ebirungi kacyayi kakalu k'amazzi kaliko kakawa kacyokuleeti ebintu bwe bityo. Tunaanywa nnyamata tuyinza okgejja ne tusukkawo. Kale nno bwe nsomesa nga tunyumyamu nakyo kikulu. Kubanga abamu temufuna kadde kanyumyamu nange, kati nange kati wano ndi mukunyumya. Kati maada simba olukono nkujja amaggwa osembule, manyi mwagala nnyo olugambo. Akati maada kati njagala osimba olukono nkutottolere omulongo mayanja yaani ku baami ne ku bakyala era ayina mize ki? Kamala okumiramu wano olukaawa. Manya abantu ba wano olemwa baagala olugambo
Hey, kati basimbye oluko n'awuliriza. Aha, tuba wano nno olemwa. Baagala lugambo. Kasita obeera ng'oluyina. Beezira aluyina. Kaakati, mmale okukomba essowaani eno. Ndyoke nkutottolere mayanja naawe weewuunye. N'emize gye. Mayanja y'ani? N'enkoko nga yataddeko ntono. Kale, wadde weddewo tekigenda kuŋŋaana kusomesa bano. Okitegeera? Kakaawa nako taddeko katono bintu weebityo. Kale, akati abakyala abaloota emigga. Abakyala abaloota emigga n'oloota omugga ng'ogugwamu, ogubuuka, emigga egy'enjawulo. Abakyala abo babeerako ekitundutundu kya maama Nazibanja eyakeera enkya ng'olubuto lumuluma ng'atambula okugenda okuzaala n'afukamira ku kkubo n'azaala amazzi. Kati abakyala abaloota emigga mubeerako maama oyo Nazibanja. Era mubaako ekitundutundu ky'emigga. Emigga egyo tugirabira wa? Abakyala abo abaloota emigga ebiseera ebisinga obungi mu buliri. Mu buliri nga babadde n'abaagalwa bwabwe babeera bafusi. Ekitundutundu ky'abakyala abafusi tukirabamu ndowooza obuwakatirwa bwa mirundi ng'ebiri. Okitegedde? Waliwo omukyala ng'ali ne bba asobola okufuukira obuliri nga laazima balina obwanika ebweru. Era babalaba ne bagamba mukazi wa walabika afuka ku buliri so kumbe si musulo. Biri babeera mu ssanyu bagenda okwekanga obuliri bwonna butoto badde. Okitegedde? Abakyala abo bwe batyo. Era omuntu yenna ng'aloota emigga naye nga mu buliri tabufukaamu ng'ali ne bba aba n'ekizibu era aba yaggibwako omukisa ogw'omulongo mayanja. Ng'oloota emigga, oloota ogigwamu, oloota ogibuuka, oloota amazzi agakulukuta naye nga bw'obeera n'omusajja tosobola kufuka. Okitegedde? Abanyankole ennunuzi abakuyita kunyaala. Abanyankole ennunuzi abo banyaala. Mpulira, ndoza balina n'ekintu kye bakola oba bakiyita busera oba abamu bakiyita oba kitiribiita ne bakyeta ekitiribiita abamu ne tubweta obusera obusera bunyaaza obunyaaza wakikyenga yiwe munywanyi ati konkanya olunyankole ne ndumanya. Nendi omunyankole kabisa wakikyenga. Akonka mwana we. Kale leka nkugamba ebigambo mu Luganda kuba olunyankole olunyankole temuli kulumanya. Konkanya we nendi omunyankole wakikyenga. Wampurira. Kakati abakyala abaloota emigga ng'oloota amazzi nga gaddugala, omukyala ebiseera ebisinga obungi mayanja we abeera wala era mayanja we aba munyiivu. Era omukyala oyo omusajja bwe yeegatta naye buli mazzi gaafuka ebiseera ebisinga obungi pasenteji z'emikisa bwe ziba 98 ku buli 10 omukyala oyo aba ayina 2 ku buli 10 ng'aloota amazzi agaddugala naye nga mufusi. Okitegedde? Singa omukyalo aba mufusi omunyankole nakyeta okunyaala okunyaala ati banywa obusera ne bubanyaaza ekinyaaza wakikyenga. Kati omukyala bwaba nga mufusi nga babeera mu buliri mufusi
nenga ekiro mu kirooto aloota amazzi nga gaddugala. Ebiseera ebisinga obungi abantu abo baba ne bwaba nga bawe mukozi nga badde asasulwa, ssente ezo tezibaamu mikisa era babeera basobola ozifunamu obuzibu. Abakyala bwe batyo amaka gaabwe batera kuba baavu. Omukyala nga mufusi naye nga mu birooto bye aloota amazzi nga gaddugala ag'emigga, okitegedde? Bwe babeera mu maka nga badde ne bawe tebatera kufuna ssente. Era singa abakazi badde banjuluza ebirooto byabwe bye bafuna eri babbaabwe, singa abasajja babagoba kiro, singa babasibirako kiro. Kubanga njagala bba tutolera omukazi abalina emikisa balina kuloota batya, okitegedde? Omukyala nga mufusi abeerako omulongo mayanja. Mayanja kitegeeza bwanjulukufu. Mayanja kitegeeza omulongo omwanjulukufu oba omulongo omwanjuzi. Mayanja yayanja ensonga. Bwe buba bugagga omukyala ng'aliko mayanja mbeera mujja kufuna ssente. Omukyala ng'aliko mayanja buli kintu kyonna mu maka gammwe kiba kirambulukufu. Bye mugula, bye mwezimbamu, bye muyitamu okufuna emirimu, mutambula okusaba emirimu yonna, buli gye mulaga yonna mubeera tiiki omukyala ng'aliko mayanja. Kyokka singa omukyala abeera n'ebirooto ng'aloota emigga agigwamu bugwi, nga bw'agenda okuyita ewali omwala akugwamu bugwi, ebiseera ebisinga obungi omukyala oyo aba yeetaaga okwetereeza. Abeerako obwamayanja obwanjulukufu, abaako emikisa, naye nga mayanja munyiivu, abaloota emigga nga bagigwamu. Mbabuulidde abaloota emigga nga amazzi gaddugala emikisa giba mitono. Era ebiseera ebisinga obungi musobola okubeera omwavu, omwami n'omukyala ewaka nga mwenna muli baavu, okitegedde? Kale nno mayanja ow'ekika ekyo oba olina okugenda esseguku n'obikka omulongo oyo mayanja, esseguku n'obikka omulongo oyo mayanja. Si buli mulongo mayanja nti olina kugenda sseguku. Era waliwo abantu abamu abamalako olubaali nga n'esseguku talinnya eyo. Esseguku watudde ekitundutundu ky'omulongo mayanja mu katundutundu akabereberye ak'omukyala eyafukamira n'azaala amazzi, okitegedde? Kye kika kya mayanja oyo. Kati ate mayanja atudde mu ngo. Okay, bw'ogenda esseguku n'obikka mayanja ng'oliko obwamayanja obw'ebika byonna, kisoboka? Kisoboka kubanga n'oli naye mayanja, naye nga mulimu abamu abaliko mayanja oli owa nnambi atambulira mu ngo. Oyinza okusanga akoze lubaali nga mmaliza nga tagenzeeko sseguku. Kyokka esseguku kyandibadde kirungi omuntu n'atuukayo. Obwamayanja gyewuli ate nga butuufu. Era waliyo obutandikiro bw'amayanja, esseguku. Esseguku babikka omulongo mayanja, esseguku bafumbira omulongo mayanja ekijjulo. Era esseguku osobola bulungi okugabulirayo mayanja ebibala, empomerezo y'omubisi gw'enjuki, ennyama, amagi, amata, okitegedde? Esseguku bwe buzaalibwa omulongo mayanja. Omukyala yakereja n'afukamira n'azaala amazzi, okitegedde? Era abaliko ennyota eyo ey'amazzi, esseguku kumpi wabeera wammwe. Era abaami abawasaawasa, omuwala wandibadde osooka mubuuza oloota emigga, oloota ng'ogigwamu, oloota ogibuuka, n'omanya ky'otwala ewaka, obulira nti mubwanika. Babeera basammula, ayinza okusammula amazzi ne gakuba eri ku madirisa waggulu. Ebiyenje ebibeera mu kisenge bye biteena ne bigamba, baaba nannyini munaakaaye
manye ebiyenje bibeera waggulu ku bisenge nga bisekereza. Okitegedde? Omukazi agakasuka ne gagendera ddala waggulu ku bisenge, awo we baliko mayanja oyo kaliba supa, aba baloota emigga nga gikulukuta. Migga gikulukuta, babuuka emigga, bagwa mu migga, balaba emyala, buli kadde kuloota myala biki? Omusajja oba wamunoonyeza obulungi. Ekisenge kiwasigako langi enjeru, bagenda okuyitawo wiiki ng'ekisenge kya kitaka. Kitegedde, manyi ndi mukunywa wano kataaba. Dekende lya kataaba bannange, n'obanganywa ka vanira, abatanywa taaba bali ku ki? Ntabula n'abantu abatawoomi bataaba. Aye kanza tibalina mu nsi. Nendoza bajje batterewo n'ekisenge mu nsi batwawule. Abanywa taaba nga tubeera ffekka n'abatanywa taaba bokka. Kazi madde nvudde ku mulamwa nkyannyonnyola mayanja. Kakati gwaliko mayanja, mayanja abikkibwa amabala g'engoye ana. Wonna w'obeera omubikkidde, oba oliko mayanja oli olubereberye lwa nnambi, oba oliko mayanja ono olubereberye lw'omukyala yakukamira n'azaala amazzi. Oba oliko mayanja nga weeyolekerwa kiggoonya nfudu biki? Kakati mu kubikka mayanja, funa amabala g'engoye ana. Ebbala erisooka lya kyenvu, lye lyamusoke musookebwa. Erya kyenvu musoke musookebwa, ye musoke musookebwa, ate mu kumaliza lubaale w'olubereberye najja ayitibwa musoke, sewamala musoke. Obasi wamala babutuulidde ku mwaliiro gumu n'Obwakabaka bwa Ndawula. Era be bamu be bayita bawamala, ate be bayita bassewamala. Okitegedde? Kati ebbala lya kyenvu lye bbereberye muntu ng'atandika okusamira amu n'okubikka, naddala ekitundu ky'abaana. Ekitundu ky'abaana kozesa engoye nnya, ebbala erya kyenvu oba obweyimirize mu kitundu eky'abaana ekyamusookebwa, ekyamusoke. Ate era ebbala eryo gy'osabirako ebyengera eri abaana, okusumulula n'okusumulira ekyokulya n'ekyokunywa awamu n'ebyengera mu lubaale by'onoonya. Ebbala eryokubiri lirina kuba limyufu nga lyeridda ku lya kyenvu. Ebbala erimyufu baliranya nti nkubisse akabonero kano ak'olugoye olumyufu omulongo mayanja, nkusaba onzigirewo obusungu obuliwo mu bajjajjaffe Kiwanuka, oba onneeyimirire eri jjajjaffe Kiwanuka, kakanye obusungu mu nsonga zange ne mu bulamu bwange ne muzadde lyange n'emirimu gyange. Ebbala erimyufu bwe liggwa ng'oteekako ebbala erya kiragala, gamba nti ayi omulongo mayanja, nsaba emirembe mu bulamu bwange, emirimu gyange ne mu nsonga za bajjajjange, nsaba mirembe. Kuba ebbala erya kiragala liza mirembe. Okitegedde? Era ebbala erya kiragala mu Bwakabaka bwa Ndawula lyambalibwa ekitundutundu ky'amayembe oba abasirikale be oba amayembe ge ag'oku mazzi. Okitegedde? Eryo liba jje ery'empingu erya Kabaka Ndawula ery'oku mazzi, lye lyambala guliini. Ebbala lya guliini mu bulambulukufu lya Kabaka Ndawula, naye ate si ly'ekkulu makanzu ge g'ayambala. Ebbala lya guliini litudde mu kitundu kisirikale, kitundu kisirikale ate kitundu ekikozi, lyejje ery'emirembe, ge mayembe ag'emirembe, be basirikale ab'emirembe, basirikale ba Kabaka Ndawula. Ebbala erya guliini lya Kabaka Ndawula, naye si lye erivaamu ekkanzu y'enkulu. Ekkanzu ya Kabaka Ndawula enkulu eba njeru, esobola okuba misono gyonna oba omusono nga bulaba ekkanzu y'Abawarabu bw'ekityo. Naye nga ate nga Kabaka Ndawula tatera kusaba kanzu njeru ku muntu atannakola, era ky'ova olaba nga abamu bamanyi guliini
alaba manyi n'ekitaka n'ekkanzu zonna ziyina ekizinyonnyolwako. Kabaka Ndawula atera okwambala ekkanzu ya kitaka. Ekkanzu ya kitaka etudde mu kitundu kikozi. Kabaka Ndawula ng'akuluma okola obutaweera. Ekkanzu ya kitaka ebeera nga bw'olaba era ndoza kitaka nga bw'olaba oba ekikola kyataaba oba nga bw'onoolaba buno obutebe bwa ffoomu nga bwe bufaanana bw'obumeeza bw'ebityo nga kabadde kakadde obutebe bwa ffoomu obwo nga bwe twabutuulangako edda mu kyalo oba mu birabo okitegedde manyi mu gyenkaaga twatuulanga ku bufoomu mu birabo by'omwenge mu gyenkaaga omanyi nze siri wajjo ndi wadda musayi gwe gugenda gudde obujja buli budde naye mu gyenkaaga bwe twagenderanga okunywera nga baabasudde tebannaba kulowooza kuyimba mu gyenkaaga awo twagendanga okunywa ekirabo ky'omwenge baateekanga akakata ku kkubo ne mukyaba naye nga mutuula ku ffoomu n'obutebe buno bumwasajjute obwewumbako obwo kwe twatuulanga okitegedde myaka egyo nali mpasaawasa nnyo bannange n'ebirwa nabyo byerabirwa kale eyo kanveeyo kakati tubali tulaba ekkanzu ya kitaka nga bw'olaba bufoomu obwo obw'edda langi yaabwo oba ettaka oba nga bw'olaba ekikola kyataaba ekkanzu eya kitaka eyo eba nkozi bwakabaka bwa Ndawula. Abamu nno bajambala nga malidaadi olw'okuba Kabaka Ndawula yansabye ekkanzu ya kitaka tebamanyi kyekitegeeza oba kibanga kirangi kiggulegule bwe kityo kirangirangi ekyo kibanga kitaka kiba kiggulegule bwe bityo. Ekkanzu abamu bagyambala n'olaba ng'enyirira nnyo ne balowooza ye ya Ndawula muswadde. Ekkanzu eyo ya Ndawula mu kitundu ekikozi era buli lwagikuloosa manya nti okyalina ebyokukola bingi leka kweyisa ngalo mu maaso okitegedde okyalina ebyokukola biyitirivu. Kane tujja tuba n'ekkanzu ya guliini. Ekkanzu ya guliini abantu tebamanyi bigyekweseemu. Oli ava buvi eri Kabaka Ndawula yansaba ekkanzu eya guliini ne yeeyagala. Ekkanzu ya guliini etudde mu kitundutundu ky'abasirikale be eky'amayembe ag'oku mazzi era nga be basirikale abazza emirembe mu bwakabaka bwa Ndawula ebiseera ebyo abaalwana olutalo awamu ne mukama waabwe Ndawula ku mwaliro ogwokubiri eryo eggye lye lyazza emirembe ekyambalo nga kya guliini ge magye ga Kabaka Ndawula. Kakati guliini oyo wa Kabaka Ndawula era amusaba nnyo ne bw'obeera obikka abaana ne bw'obeera obikka Kabaka Ndawula yennyini kubanga gali gaali mayembe ge agazza emirembe era ekyambalo ekyo n'akitongoza ekya guliini era guliini langi nkulu nnyo mu bwakabaka bwa Ndawula. Abatategeera Luzungu guliini ntegeeza ekintu ekya kiragala. Ebbale lya kiragala mu bwakabaka bwa Ndawula kkulu nnyo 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 era buli lwali kusaba omanya nti emirembe gikomyewo mu bulamu bwe ne mu lubaali. Kale nno ekkanzu ya kiragala ekusabwa nga etudde mu kitundu eky'amayembe era nakyo kitundu kikozi. Ekkanzu ya kiragala oba tonnatuuka ku ntikko ya Kabaka Ndawula oba okyali mu kkubo ng'okyenoonya okitegedde ng'okyalwana kati awate oba oyambadde obw'obukozi okukola ennyo. Ekkanzu ya Kabaka Ndawula yenkomeredde ekkanzu eba njeru oba kkanzu etungiddwa etya oba etungiddwa nga nsiraamu oba etungiddwa etya ekkanzu ya Kabaka Ndawula eba njeru. Kandi ne tujja tuba n'ekkanzu ya kyenvu etudde mu bwassewamala okitegedde. Kati ebbale eddala Kabaka Ndawula lyalina ly'ebbale lya kyenvu. Ebbale lyo balikozesa bombiriri ne jjajjaffe Musoke
Bw'oyita obulongo bw'olubereberye Musoke, ate asembyayo erinnya Sewamala Musoke. Naye nga Musoke bw'aba akubanja mu ntandikwa ng'obulongo bukubanja, aba ayitibwa Musoke Musookebwa. Abamu nno bo bamanyi nti Musoke ayitibwa Sewamala Musoke. Ensi yonna bw'emanyi, omanyi bino ebintu kubimanya. Abamu abavubi erina gambo Sewamala Musoke. Sewamala Musoke, Sewamala Musoke, bagambyeko bya bigambo, si bigambo. Sewamala Musoke, si bigambo. Eno ensi si kuleekaana, ensi kumanya. Sewamala Musoke ajjaddi. Ye, erinnya lya Sewamala Musoke yazaalwa nalyo, yazaalwa n'atuumwa Musoke. Okitegedde, Musoke, tekwali bya Sewamala. Kati, oluvannyuma lw'okusajjakula n'agabana ekitiibwa kya Sewamala kubanga ye mutandisi ate ye mukomekkerezi. Obulongo butandikira ku ye bwe tudda ku buzaale bw'Abasese mu bwa Kitinda Ssemusulo Kabaka wa Nnema. Nti yazaala abaana basatu, Musoke ye mubereberye, Kiwanuka wakubiri, Mukasa y'Abasembera ye muto. Ate nno mulimu abamu abatuwakanya bagamba simanyi. Abantu balina engeri gye babitaputa oba babijjawa oba babikoppa ku mwenge. Musoke si mwana wa Wannema. Musoke w'omwaliro ogwokubiri, Wannema yamuzaala. Agamanya gafuna ku malayika embereberye. Okitegedde, malayika embereberye entonda obutonzi ne zissa ebbala ku mwana eyazaalwa Wannema. Nti ono Musoke. Okitegedde, omanyi emisamba girina emyaliro ebiri. Omwaliro gw'olubereberye n'omwaliro gw'okubiri gwe tuyita ogw'olubale. Olubale lw'omukyala, tulina olubale lw'olubereberye, olubale, abalubale, abalubale oba olubale gwe mwaliro omubereberye gwa zimalayika. Entonda obutonzi zaatondebwa Mukama Katonda. Era nga Mukama Katonda yasindika ku nsi zimulamulireko. Okitegedde. Kati ne zimalayika nazo ne ziteeka ebbala ku baana baali abazaale oba obulambe. Kati awo ensi enzaale mu gw'emisambwa w'etandikira. Emisambwa emibereberye tegiwasa, emibereberye tegyawasa kubanga baali bamalayika. Okuwasa kwali ku mwaliro gw'okubiri ku baana abaali abazaale. Ngawula nti Kibuka Omumbaale yalina omukazi, Wannema yalina omukazi, kitegedde. Ebintu bw'ebityo. Kati abaana b'omwaliro gw'okubiri webagabanira amabala oba obulambe. Nowula nti Mukasa azaalwa Wannema. Nowula nti Kiwanuka azaalwa Wannema. Abamu babitaputa ngeri simanyi. Oba babijja wamu oba Musoke ani amuzaala simanyi. Oba Kiwanuka ani amuzaala. Bawulire eyo ebiboziboozi eby'oku mwenge. Lubaale ono si kuteebereza na kukoppa, si kuwulira gundi yayogedde bw'ati. Wabula kumanya Lubaale alinga busiraamu. Omwana asomye obusiraamu yaba nnyiniwo, asaza n'abakadde ab'emyaka 8. Kati n'ebintu bya Lubaale buli muntu abitaputa bubwe. Okitegedde, osanga oli abitaputa ngeri abitaputa akulaga akimanyi naye ng'ate ayogera majaani nga bw'omubuuza kijja kusuula ki, nga tasobola kukirambulula na kukinnyonnyola obuvo n'obuddo bwakyo. Okitegedde, kale nno Musoke, Kiwanuka, Mukasa bazaala Wannema, Ssemusulo Kitinda atudde ku kizinga Kitinda e Bukasa. E Bukasa ewazaalwa abaana abo basatu. Ate e Bubembe bwe mutalo bwa kizinga ekituddeko Lubaale Mukasa. E Bubembe wabula e Bukasa ewatudde ekizinga Kitinda. Okitegedde, e Bukasa ewatudde obwa Wannema. So abamu balowooza nti e Bukasa ye wali Mukasa, nedda. E Bukasa ye watudde Kitinda Ssemusulo Kabaka Wannema. Ate e Bubembe ye watudde obwa Kabaka bwa Mukasa. Okitegedde. Kakati abantu bano baagala olugambo bannaayo. Kati basimbye olukono wali okunywa kataba maada. Obeetekere oyinza obutanywa kataba.
Okitegedde. Kakati etwabadde ku kkanzu za Kabaka Ndawula. Tulabye ekkanzu eya kitaka eba nkozi, ekkanzu eya green eba ya mirembe, Bwakabaka wa Ndawula kitundu kya mayembe. Kanzu enjeru Kabaka Ndawula gyayambalira ddala mu bwa Ndawula bwennyini. Ekkanzu eya kyenvu Kabaka Ndawula gyambalira mu bwa Ssewamala Omumala Nsonga. Kyokka ekkanzu eya kyenvu ne Musoke gyayambala ku ntandikwa ne mu bumaliro. Kyokka mu bwa Ssewamala batudde kumpi ku bendobendo erifaanana. Okitegedde. Kakati eyo nga tuvuddeyo twadde tunyonyola amabala g'engoye agabikibwa abaana oba mayanjibwa balongo. Abalongo si kirungi babikako mabala abiri gokka, era si kirungi babikako olugoye lumu. Kyokka ti olugoye olumu osobola oddubabikka oba mayanja oba kizza, kisinziira oli mu gureedi ki ng'otambuza ensonga. Abantu abalina we bazituuse tugambe yagenda ettanda n'abikka, yagenda ludda wa, n'agenda ludda wa, n'agenda wa. Omuntu ng'olutabaala luluddemu azze atuukiriza ebintu eby'enjawulo. Waliwo w'atuukira ne wabeera Kabaka bulamu n'amusabayo olugoye lumu nga lweru, oba maama oba mayanja oba kizza, n'akusaba olugoye lumu nga lweru. Kyokka mu ntandikwa olina okutwala full package. Nti bw'oba wakubikka baana amabala galina ku baana amabala amakulu. Ebbala eya kyenvu bweyimirize mu bwa Musoke asobole okukwatirako otuukirize obulongo obukubanja. Ebbala erimyufu tusaba omulongo mayanja oba kizza oba kyonna kyekiri kyonna ky'oba obisse naye mu baana. Ebbala erimyufu tusaba okutuggirawo obusungu obutudde mu bwakiwanuka obutukuba ebika obw'ensi yonna. N'obweyimiriza eri jjajja Kiwanuka asobole okuta emizimu gyaffe, ly'ebbala erimyufu. Ebbala erya gulini tusaba okutuddiza emirembe mu nsonga ze tukola mu bulamu bwaffe, emirimo na mu buli kimu, okuzza emirembe. Emirembe tusaba gikomewo mu nteeko. Awo omala ebbala erya kiragala n'ozzaako ebbala eryeru. Bw'oba obika mayanja n'omusaba ewabadde ekizikiza azzeewo ekitangaala akuteera obwerufu mu nsonga zo. Ebbala eryeru likweyimirire mu bwa Mukasa oba omulongo kizza n'Obwakabaka bulamu. Kizikiza kidde ku bbali waddewo ekitangaala. Ge mabala ana. Kyokka amabala ana go w'ogabikka okakasa ng'ogabula amata n'amagi abalongo bonna b'obeera obisse amabala ago. Wabula amabala ago sigalanyiza ku balongo ba mukika aba famire ab'obuzaale. Amabala ago ngalanyiza ku muntu aliko olubereberye onoonya kubikka baana. Amabala gandibadde ana. Kyokka ebbala eriddugavu n'eryeru lya mulongo kizza, era tubikka ng'abaana nalowooza nti nabikka abalongo olw'okuba n'ekizza mulongo ng'obisse baana bokka amabala ana. Nedda kizza yeetengeredde, era bw'ogenda mu bifo ebinene kizza ojja mmusangamu oba mu mbiri. Okitegedde? Kizza abikkibwa ebbala eriddugavu n'eryeru, kyokka ate kizza waliwo abikkirwa olubugo olweru bwokka. Olubugo olweru eyo nayo gureedi standard. Otuuse wa mu nsonga kizza alyoka akusaba olubugo olweru lwokka. Kyokka mu ntandikwa tolina kumubika lubugo olweru lwokka, kubanga olina okusokawo olubugo oluddugavu oba olugoye oluddugavu n'ozzaako olweru. Kyekitundu ekyeru n'ekiddugavu. Era ebbala eryeru n'eriddugavu yeetudde mu bwakizza, era Kabaka akulamu bwakusaba ekkanzu ng'eriko amabala ameeru ng'omanya nti Kabaka oyo atudde mu bw'omulongo kizza wakati mu kusaba ebintu ebyo. Era esala gye tusaba, nsaba onzigirewo ekizikiza onteerewo ekitangaala
nsaba ontemere kkubo we litali. Ekizikiza mukama wange ssebo Ssaalongo, nkusaba oteremu ekitangaala libbala eriddugavu n'eryeru. Okitegedde? Twali twogera ku mulongo mayanja ow'emigga, abakazi abaloota ng'ogwa myala, olaba emyala, olaba emigga, abakazi abo babeera bafusi. Babeera bafusi bakubuliri, era sera ebisinga bw'omutigiinya ennyo essuuka mubeera mujjazaanika. Okitegedde? Abakyala ba biti bya njawulo. Okitegedde? Era kisikoma wano. Kale bw'oba obisse abaana abo, okakasa ng'olina ensigo ky'osiga ky'okungula. Buli obikka abaana abo, teeka ensigo mu kabbo nga mulimu entungo, obulo, omuwemba, kasooli, ow'empeke. Oteeke mu kabbo osige ky'osiga ky'okungula, tobikkanga baana nga tosize ensigo ezo. Okitegedde? Kati gwe ali e Bulaaya, naye ndowooza ali e Bulaaya nza tulimulagirira olulala. Okitegedde? Ku nkola n'enkozesa, ow'e Bulaaya yandibadde yeetaasa atya embeera eno? Tugambe obulongo bukulumba buli budde, oloota emmere y'eminwe y'ebinyeebwa biki? N'omanya nti bulongo bukulumba. Ali ebweru tujja mmuwa amagezi mu maaso kaawo, kubanga ebweru tebalina gye baddukira. Okay. Kakati Mayanja ow'enfudu oba Mayanja owa Ggoonya ng'abadde akweyolekera, oyo bagenda mu lusaalu gy'ogabula amata n'amagi. Engeri gye watabula mulongo atambulira mu ngo, osobola okuteeka akanyama waggulu kati ne kaleebeetera waggulu wansi, n'oteekawo ekibya ky'amata n'amagi. Okitegedde? Mayanja ow'emigga mukunnyonnyodde. Kyokka abasajja abamu abaloota ng'agwa mu mugga oba ng'ayita mu mugga oba mwala biki, Mayanja oyo ow'emigga mu baami ayitirayo buyitizi, nga bw'omanyi nti omusambwa gubanja mu famire, n'okusinga Mayanja oyo abeera ku bakyala, kubanga abakyala bwe baafukamira ku lubereberye ne bazaala amazzi, yali omukadde omukazi nazibanja. Kitegedde? Kati mu baami akubirayo bukubizi koona, mwami wabaloota emigga biki bwe bityo, akubirayo bukubizi koona. Okay. Otunu tubadde tuntutte, loza kankome wano. Kankome wano naye nga abaliko Mayanja, Mayanja atambulira mu bwerufu, mu bwanjulukufu. Noolwekyo muteekeyo nnyo omutima ku kugoberera ebintu ebyo. Mayanja mu buli kitundu mwali, mu mbiri zaffe mwali, ate ne mu mbuga era ez'enjawulo ojja kusangayo Mayanja. Okitegedde? Naye ng'omuntu okubikkira ebintu ewantu wonna, muntu yandibadde asookera mu bukkiro bw'emisambwa n'akola lisaaki okubuuliriza n'okunoonyereza. Okitegedde? Kansuubire nti otegedde bulungi ow'Amayanja. Okay. Yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.